Yes, PROJOURN Media essaawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era Bobi Wine yeyongedde okuvaayo n'alabisa ab'amagye kw'otadde ne General Yoweri Tibwabura Museveni. Akaba atekolekedde eggye ery'eggwanga erya UPDF oluvannyuma lwa ministry y'ebyokwerinda okulangirira nga bwe talina nsimbi kusasula misaala abajasi era webali babanja ogw'omwezi ogw'okusatu ate nga tewali ssuubi lyonna nti banafuna ez'ogwokuna n'ogwokutaano n'ez'ogwomukaaga ntegeeza abali mu ggwanga erya Uganda. Bulijjo mbawa emboozi eno nga mbannyonnyola ku magye agali mu Amisom saidi zawali Somalia naye ng'abamu balooza stori zino tuziyiiye balooza stori za bulimba naye ng'amazima matuufu fekasita tukuletera update matu ebera yeyo eitha jitwale oba jigane ne tuba tugakuwadde ndozo kitegedde kati naaba wano mu ggwanga erya Uganda obudde bwazedda kubonaabo kubanga mu ngeri yemu n'abali abakuuma bali abamajja abalala abakuuma ebyalo nga bano baafuulibwa abajasi ba UPDF bakyabanja ezasigalira mu mwaka gwa 2021 mu gumu oluvannyuma lw'okusasulwako ebitundu ndowozowulira ensonga zino. Tuba wa updates abamu muloza tuba mu kusaaga muloza tuba mu katemba tuba amawulire mu gategeere mutegere bifa mu nsi yammwe. So Bobi Wine yavuddeyo n'atanya kweno ensonga n'agamba ekituufu kiri nti oyinza okwebunya n'osekerera gavumenti nga resources zonna ate mwatu bo bazizambi yaabwe baziza mu kubba kyokka nga institutions nga zino ezirina abantu abali mu service active service teri abafaako yadde n'akatono. PROJOURN Media na gamba subscribinga gwe omupya tweyongereyo ate ne video ojilikinge ku PROJOURN Media.